nasoka okwetondera mama wange wadde nga nyimiridde bwe nti nandibadde nfukamira wansi ku ttaka naye sisobola olw'ensonga y'okuvu. Mama nsaba kunsonyiwa. Ekizo wejjusa z'ogamba zewakola? Nze ensobi yali emu, yali ya mudwaliro eyo gye tujjiddeko wano olunaku lw'olwaleero. Nafuna obutakkaanya ne mama wange mu ddwaliro nga nakagwa ku akisidenti. Mama wange yali anteeseza ekiteeso naye nga nze kyanteeseza sikyagala. Nti mama teyayagala mukazi wange gwe nali mpasizza mu budde obwo, ate nze obudde nali mwagala nga ngamba mugoba. Oli gwangamba ogoba ali lubuto lwa myezi esatu kati nga sisobola kuyimirira ku ludda lwa mami wange ndeke mukazi wange ali olubuto wali eri. Ntegeera bulungi kati nayimirira ne ngamba nedda ono tagenda kuvaawo. Ne mugamba maama ono okuvaawo ate sitegwa abaavaawo kati oteri nze ne weetondera maama. Kati nteredde nze ne neetondera maama omuntu oyo gwe yali tayagala kituufu na twakyawagana nze naye. Kati twasigala kukuza mwana, omwana yamutwala yamulina. Mpokikiriza nti omukazi yali akwawula ne maama wo waliwo ekirala? Ate waliwo kirala gwe kofuna ekimyulo ekirala kitulageko mu kamera kituwulire n'amannya. Nagenda babuulirako limu temumuloga yewini. Mafina nsaba kunsonyiwa wamu n'abakyala b'eggwanga bonna bonna. Okuva olwaleero olimanya nti ndi muntu mukulu? Yema. Era olimanya nti nkuzaala? Yes. Natwala obudde bwange nenkuzaala te nenkukuza? Yema. Mubeere e Kampala ne mulowooza ti Kampala be bantu? Bw'oba tompadde kirimu onoosobola ensi? Nsaba okuva olwaleero ndi mu kamera ku lulwo, siri mugagga nti nnoonya bugagga mu kamera. Bw'obwansima maama Fina yanyiiga n'akuulinga, naye nze neebaza Mukama Katonda nti nze kitaawo teyafa mulamu gy'ali, naye tamanyi na bw'oli, tamanyi na bwe muli kuba toli omu. Naye Mukama Katonda yampa omusajja mu nsi eyasobola okutegeera nti ndi mukazi nazaala abaana nga tammanyi simumanyi maama Fina. Era mu nsi ya Mukama Katonda neebaza maama Fina gy'ali, ebirungi byonna mbimwagaliza, ate mpulira nga paati ku bulamu bwange lwakuba seesobola mmutuuka waali. Naawe okuva olwaleero nze nakuzaala, tewali mukazi ali kuzaala emyaka ne bwegiriba kikumi. Era bwe ndifa toliddamu kuyita nti maama oli gino. Mwattumba sonyi ye mugende mukole ssente naye olina omutango mu maaso ng'embeera emaze okutereera. Nze wano ndi mu poloti, siina kibanja, ndi ku bupakasi, siina ne wensula ne wensula ku waliwo omenyese nawasinga n'okununula ne wannema n'olwaleero wayinza okukubawo, naye nze nagumiikiriza olwaleero nkusalira omutango Mukama nkusaasire. Owerekerwa amalusu gange, owerekerwa bano abantu bonna b'olaba wano, ogende obe bulungi okole ssente ojja okuwulira ekibanja n'ente. Agende akole Mukama amuwe kubagulewo byonna, agende akole nfune agule ekibanja angulire n'ente nze nywe maama tanze amatanga agala okusinga kawawa nesigafunja. Agenda okujja nga naye nduko olususu katulanga olwange lwawuka ku lulwo lwange lulya muwogo. N'abakadde banyirira kyogamba wali abali mukadde atunula bw'ati kyala walimpa mwagaliza okuba obulungi kuba yanzalira omuzzukulu. Naye ekyamazima yali famire embi mu yange enduga siina kye mugamba mwebaza bwebaza era mwagala nnyo. Naye namunyigirako ekintu eki yajja okuba ewaffe sho ne mubuuzaako nga tammanyi ne mweyanjulira bwe yadda ku stage n'atuvuma. Nsooka okwetondera mama wange wadde nga nyimiridde bwe nti nandibadde nfukamira wansi ku ttaka naye sisobola olw'ensonga y'okuvu.
mama yakusonyiwe. Mama asaba kunsonyiwa. Ekizo wejjusa z'ogamba ze wakola. Nze nsobi yali emu. Yali ya mudwaliro eyo gye tujjiddeko wano olunaku lw'olwaleero. Nafuna obutakkaanya ne mama wange. Mudwaliro nga nakagwa ku accident. Mama wange yali anteeseza ekiteeso. Naye nga nze kyanteeseza sikyagala. Nti mama teyayagala mukazi wange gwe nali mpasizza mu budde obwo. Ate nze obudde nali mwagala. Nga ngamba mugoba. Oli gwa ngamba ogoba ali lubuto lwa myezi esatu. Kati nga sisobola kuyimirira ku ludda lwa mami wange. Ndeke mukazi wange ali olubuto wali eri. Otegeera bulungi. Kati nayimirira ne ngamba nedda. Ono tagenda kuvaawo. Ne mugamba maama, ono okuvaawo ate sitegwa abaavaawo. Kati oteri. Nze ne weetondera maama. Kati nteredde nze ne neetondera maama omuntu oyo gwe yali tayagala kituufu. Na twakyawagaana nze naye. Kati twasigala kukuza mwana, omwana yamutwala ya mulina. Alimpa okikkiriza nti omukazi yali akwabula ne maama wo. Oba waliwo ekirala. Ate waliwo kirala. Gwe k'ofuna ekimyulo ekirala. Kitulageko mu kamera okituwulire n'amannya. Nagenda babuulirako limu temumuloga. Ye wini. Mafina nsaba kunsonyiwa wamu n'abakyala b'eggwanga bonna bonna. Okuva olwaleero olimanya nti ndi muntu mukulu. Era olimanya nti nkuzaala. Natwala obudde bwange n'enkuzaala ate n'enkukuza. Mubeera e Kampala ne mulowooza ne Kampala be bantu. Bw'oba tompadde ekitiibwa onoosobola ensi. Nsaba okuva olwaleero ndi mu kamera ku lulwo siri mugagga nti nnoonya bugagga mu kamera bw'obwansuma maama Fina yanyiiga n'akuulinga naye nze neebaza Mukama Katonda nti nze kitaawo teyafa mulamu gy'ali naye tamanyi na bw'oli tamanyi na bwemuli kuba toli omu naye Mukama Katonda yampa omusajja mu nsi eyasobola okutegeera nti ndi mukazi nazaala abaana nga tammanyi simumanyi maama Fina. Era mu nsi ya Mukama Katonda neebaza maama Fina gy'ali ebirungi byonna mbimwagaliza ate mpulira nga paati ku bulamu bwange lwakuba seesobola mmutuuka waali. Naawe okuva olwaleero nze nakuzaala. Tewali mukazi ali muzaala emyaka ne bagiri ba kikumi. Era bwe ndifa toliddamu kuyita nti maama oli gino. Mwattumba sonyi ye mugende mukole ssente. Naye olina omutango mu maaso ng'embeera emaze okutereera. Nze wano ndi mu poloti. Siina kibanja. Ndi ku bupakasi. Siina ne wensula ne wensula ku wali omenyese nawasinga. N'okununula ne wannema n'olwaleero wanyinza okukubawo. Naye nze nagumiikiriza. Olwaleero nkusalira omutango, Mukama akusaasire. Owerekerwa amalusu gange, owerekerwa bano abantu bonna b'olaba wano. Ogende obe bulungi, okole ssente. Ojja okugulira ekibanja n'ente. Agende akole Mukama amuwe kubagulewo byonna. Agende akole nfune agule ekibanja. Angulire n'ente nze nnywe maama tanze amata ng'agala okusinga kawawa naye sigafuna. Yagenda okujja nga naye ndiko olususu. Katulanga olwange lwawuka ku lulwo. Olwange lulya muwogo. N'abakadde banyirira ky'ogamba wali aba oli mukadde atunula bw'ati. Kyala w'alimpa mwagaliza okuba obulungi. Kuba yanzaalira omuzzukulu. Naye ekyamazima yali famire embi mu yange. Enduga siina kye mugamba mwebaza bwebaza. Era mwagala nnyo. Naye namunyigirako ekintu eki. Yajja okkuba ewaffe sho ne mubuuzaako nga tammanyi ne mweyanjulira. Bwe yadda ku stage n'atuvuma.